Omuvubuka ategerekisekere ya Deus ya onyo kugajambula badereva na abasaabaze abadde abanyivu nga bamulanga kubba mikugu gya abasaabaze. Bete sombuwe. Kigali. Mwana. Ombi agali kwa wasiwe mboroka. Amukoto na pe. Amunyigawu nyizimani. Akasatiro kano kabadde mpaka ya moto kenkadde onakuluwa lero nga kigambibwa nti omuvuko na abadde yefudde omusituzi w'emigugu ni wajja omwami okusigye kawono n'agamba mujje mulabe wabagamba nti waliwo abapira w'abantu naye wali akwatiddwa naye ali mu kubi wali mu mbeera mbi esobola n'asobola okufiirawo mujje mutuyambe mu bujoto tutambule tuse ku stage tusanze omusajja nga Yeekwese wansi w'emmotoka. Okusinziira ku baddereeva Deus aliko omugugu gw'omusaabaze gw'abadde abazanga enjogera y'ennaku zino ne bamwekengera kyokka naye n'abatebuka ne yeekweka wansi w'emmotoka emu. Bamulagidde ave wansi w'emmotoka n'agaana olwo ne batandika okumukasukira amayinja n'emiggo era n'alemerayo. Bannakibuga bongedde okukungaana nga muno mwe mujjidde n'aba KCCA abamutaasiza ku bantu asiddwa kempingu n'atwaliwa ku ofiisi y'aba KCCA ne batandika okumubuuza gy'abadde alaga. Yeeganye eky'okubba emigugu nti abadde aze kugula firimu agenda azitunde. Oluvannyuma Deus akwasiddwa polisi y'omupaaka enkadde. Kikandu Sehuzairu ya okusakidde gwino kwa Bukedde TV.